It is the final channel B in the know. Bebe kuru yali kuchat. Kubanga. Bafide ya zuwe na bulijo mukulabu bafide le tugamba mukule ebintu ebinene. Na bafide ya zuwe na yafuse tuwa. Sijuki la tadi bafide we yali wo. Noza yali wo nga omuyimbi ono ye akoni ekoni. Eikoni akoni. Ekoni. Ekoni. Ekoni ngaze mugwanga. Omuyimbi nange yansobedde. Waliwe yanyimbidde mu akayimba. Kayimba kyakasi okujuba aka ekoni. Da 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 da
when you subtract one over you minus one, you put three. Eh, awadaku za birthday ya Alpha. Birthday ya Alpha eno nga mami ya jikuza. Alpha atebye goro lunaku olwalero. Goro esude internet ye daluku baba naye Alpha saza abantu. Ningamba kati yesawa okudyogera ko ne Rasta. Nkuwa mwaka fana nyika Rasta agenda kogera. Ah, wembogo ya. Yebaliko. Olabyo mwana wakoze ebya magero. Nabagamba, this is the Uganda of tomorrow. Muve ku onyango. Na ye kati ebyo teri ayagala byogerako. No one will talk about it. Era gwe final channel go sauce. Kat. Ah! Tambuzi. Tambuzi zako ku Kampala chakola. Angambi bugambi ndi gole yo. Njiteke yo mjirabe ku final channel. Mwemwe na. Omusajja wali alaja na wano. Ebibuzo Alpha akole. Mwaga mati Alpha. Taina na busobozi busala muddo. Mbune kula inapu tayari nyako. Aa, katinoza mkakasiza. Era muzude rwachi. Uganda kobuzi. Inoza Uganda kobuzi. Oba. Hippos. Hippos. Eh, kureini. Bajita kureini hippos. Kureini hippos. Muzude rwachi tayari wala chikopo. Ngate ya tuka kufaino. Omutebi Alpha. Sari. Teba mutekamu. Gole yu, yaliye jakulabi kako walimu faino. Uganda ya andi wadeye kubagana. Hii, nduza ya andi wadeye kubagana kufaino. Era, golo mujirabye, bebe kuru ajitadeyo. Era ni watandika. Naya wana Uganda mwagalevi ononese. Era, chievo neke inga chibunomu, chibunomu. Chivula wa gole wadikidua, abasambi bulijoba tewa, ngate wawawanika. Ah, ah, kati mubale, sizo ni ya katandika andozo, beri wakati. Owasita time season egwako betani eri wakati kati mubale eno weekend obe no week atevi mulinde week ejja wana ateba tugenda teka yo golo za fezona oyo mwana muwagira rwansonge yesali atenze sekanja abenchi matuli bazivu nyo mukuba golo golo ebika byonna golo ebika byonna yi golo ebika byonna enchi mesobolera dalo bikuba. Kati gwe ali ku final channel obo mpa windowsa yo omwana akapisi mwekali oba nza akapisi kalabyo olwalero zikiriza sebo nze nasamba kumupira na kuba golo zange wano wenkolera ne batandika nozito olako ne bandekera kabiri mu mwenda bandekera kabiri mu mwenda na ye kati ndi mu retirement natero okuvaayo senyigo mukambwe wagendera. Ee, nga tudamu nga ntandika butu zange nzozaako nga nkulaga engeri enkima gye kuba golo. Anyway, those are the stories we have today. Ee, bebe kuru, obazo wena celebrating 18 years of marriage of birthday. We don't know. Ene, osobola okunchu zingira. Ne Alpha okuteba golo ye sose mu proline, season yenu. Ee, kati mwabali bagamba. Ndoza katika kubye golo eno tumuwe n'ebibuzo. Kuba ebibuzo mwali mwagano bimuwa. Ndoza golo ne yunebu ejirabi. Ne yunebu ekakasiza ndi omwana ono mukubi wa mupira. Ekitegeeza asobola okuwebwa ebibuzo bye n'abikola. It is the final channel. Be in the know. I'm out.